Chino. Chino obaddo chimanyi. Obaddo chimanyi nti akawanga, akabise, oba akakuuma obwongo bwo. Si gumba limu ng'abantu bakirowooza. Wabula magumba ag'enjawulo agayungiddwa obulungi ennyo. Ekyo kitegeere nti emikono ekiwato, obugere gattako n'obukongovule buyina amagumba agasukka mu kitundutundu kimu kyakubiri ku magumba gonna agali munda mu mubiri gwo. Ekyo kitegedde, linda kirala.